Okay, LMTV Uganda program ebera stebaza mane nedobozi Queen Sylvia Fire Lady nanyinigo oyinza okwebuza bane nanyinigo bye bichingamba maaso bwobato bitegedde genda wali eri ku comment munango ntero comment ogambe nanyinibyo nze sibitegedde egemanya ganga ogenyine nga tewera byonako lwaliro nkoze ne mwana mnezi Hannington yali behind the camera atenga ye producer wamuneko producer wange Lawrence abitematema nabeda Kingi Montage wali eri nenga tewera byoteka mu sente beba Kingi Montage studio bagambye basangibwa wali ennakulabye ku Prime Tower level 3 room 04 bagambye bo bakwata emikolo bewayo okubanga baba wa services zaabwe ez'omulembe bano hoho mwana watu tojja kwejjusa bakwata video balina ekifaananyi ky'omulembe gwenna oli muyimbi oli producer oli director oli ani oyagala olina firimu olina luyimbo olina omuyimbi wo naye tomanyi baani abasobola okukwatira ekifaananyi ky'omulembe bagambye bo batuukirire mwana watu tojja kwejjusa balina kamera bayina buli ekiyitibwa kamera bayina buli kimu gwenno wenagwe n'ab'emikolo tebabaleseeyo bagambye nti batuukirire bajja kujja bakwate omukolo gwo ku bbeeyi yakutesa olina baby shower introduction olina bridal shower olina buli kimu kyonna kyonna gwe kyoyagala babeere nga bakitunuzaamu kamera bagambye tojja kwejjusa mwana watu basange nankwabe bali ku Prime Tower level 3 room 04 bagambye bakoneko ku 0702 1041 25 0702 1041 25 bakoneko mwana watu tojja kwejjusa nenga ngenda kubanga atandika ne mwana mlenzi Samiyo ono ye muyimbiro kwa kale yatubuzeeko akasero manya abayimbi bano bayimba ne batukuba hiti ne ate hiti obasimanyo be bafuukira kizibu oba sente ze zibeere nyingi ne batuuka ekiseera ne babula ne batuva ku maaso wabula ate bamala okufuna ebizibu ate ne bakola ki ne bakoma wono we tubategeera nti nono naye yali muyimbi bw'atyo nno omuyimbi Samiyo ate ye byamutabuseeko bw'atyo mama w'abaana be bwe yavuddeyo munange n'agamba nze omuyimbi Samiyo takyampa buyambi yansula mu nnyumba era nga landiroodi waabwe ababanja kyova olaba yavuddeyo ne yeekubira omulanga n'agamba nze sandivuddeyo naye Samiyo mukubira essimu tagikwata Samiyo takyakwata amasimu gange ate n'ewaka yatuddukako yavaawo n'asalawo kubanga munange ajja mu kamera n'agamba nze sifudde ki kye bagenda kwogera naye nze neetaaga buyambi kuba kiri bubi basookera mu nnyumba ey'emitwalo 25 awo covid awo we yaddira landiroodi n'abagumiikirizaamu ke yabagumiikirizaamu n'amala n'abagoba kati bwe yabagoba omuyimbi Samiyo n'agamba waayi kanonyeyo obusente mpa omukyala agenda afune ennyumba ewalala n'agenda ne bafuna ennyumba endala yali y'emitwalo 15 ne abasasulako emyezi gyali 3 awo we gyakoma tebaddamu kweyongerayo so kati ne landiroodi awulira nga akooye yeetaaga omukyala n'abeere ng'akola ki afuluma mu nnyumba naye omukyala akubira Samiyo amunoonya takola ki tamulaba n'agamba bannange amundabiddeko ye naye bannange abeere nga amumpeereza mu bwangu kubanga kisusse landiroodi atuli bubi bwetyo nno ne tusalawo ne tunoonya omuyimbi Samiyo ye atugamba ki ono nno ye we twamubuuziza bannange bwe twamuguddeko yatandise ate kutabukira abayimbi banne n'agamba abayimbi muli bankwe oyinza otya okugenda okuwandiisa abayimbi 20 ng'ate bo tebali 20 nga bwe tugamba nti abayimbi be Uganda kubanga abayimbi tulabira ddala nga abayimbi bangi ennamba nnene era yalangidde era ng'omu ku be yalangidde wa mwana mnezi bamuyita Seremba omu ku bo abayimbi be yasazeewo okumenyamenya amanya n'amalala amanya mangi ge yamenye naye lyasinze okukoonako ennyo lyasinze oteekako essira lyabadde lya mwana mlezi Seremba n'agamba oyinza otya ate okugenda okuwandiisa abayimbi 20 ng'ate omanyi abayimbi be Uganda bangi n'agamba yo embeera mbi nnyonyi ddala so bwe bityo atera ebitambula ewa mwana mlezi oyo omuyimbi bane yali yatubulako oyinza omujjukirira ku kayimba samba omugongo obuyimba bungi nnyo solo ogenda gwe kenyina we kenyini n'obwonoonyeza kubanga ono omuyimbi yali yatuvaako dda naye munange omanyi ng'embeera munange esobola okutuusa ku kintu ate ky'otandituuseeko bw'atyo munange mama abaana bwe yavuddeyo mukyala we n'agamba nti bannange neetaaga obuyambi era omuyimbi Samiyo yonna ndooza gy'oli omukyala obubaka bwe ogenda kubanga obuuya nawe kenyini osobola okubeera nga odduka oyambe omukyala geego nno natera amawulire genkuwadde agakwatagana ku muyimbi Samiyo oyo ng'ate ye munange byamutabuseeko byamutabukidde sawa zino wenjogerera kati mama abaana takyagala namukubako liiso kubanga bamubanja sente z'ennyumba amanja gange bampita Saniyo nambanya wa Uganda naye twagala tubulire kiki ekikulese wano olwaleero nga sinakubula kindeese wano bannayuganda abayimbi be Uganda musoke mwejjamu enkwe music industry ejja kweyongerayo okuba ey'amaanyi okitegeera
tosobola kugenda mu office gye bagabira kadi z'abayimbi n'okwatayo kadi 20 ng'okimanyi nti n'abayimbi mu Uganda basukka mu 20. Otegere mukulu wange Seremba sikuyisa mu maaso oli muganda wange wakoze kikyamu nnyo ogenda ku office n'ojjayo kadi 20 ng'abayimbi okimanyi bakyali bose siwa kadongo kamu ne kanso kantandikire ko sesimba kadongo kamu ze ndi walaga wageze n'ojjayo kadi 20 abayimbi bakadongo kamu bali 20 Chali wange baganje bade bamulemesa okuyingira Asane Ndugga. Wano waliwo akadongo kamu ayimba okusinga Asane Ndugga. Mu Uganda waliwo akadongo kamu ayimba okusinga Asane Ndugga. Bade naye omusajja atunga te bamukube enkukola zefuze kukulaye kyekera kwecha akatalina kadi. Baganye omugirayo kadi. Mulekerawo okweyagaliza. Abayimbi Uganda mulekerawo okweyagaliza. Takalo tubuye ku bantu abo. Kadi no njifunye kwandi sane bade mayine eruddewo naye bade yakutoba. Omutabera nze kadi ngazi panzawo nga yayita bantu be Baganda ye sister wange atuse kwata si muyimbi bagala bayimbi chekere bayise bayimbi kutunda miziki waabwe chekere takalo tubulire kuba tulaba nga oli mukambwe nnyo takalo tubulire ku bantu abo abemalirira bokka abekusabokka takalo mentioning eyo kumanyanga abasatu bana batano banji balabe wana ba promoter ba promoter baji n'okusinga abayimbi sibayo bayise ba promoter bokka oba bayimbi chekera sichitegeera ne waliwo nga Seremba ne timu yenga webaddawo waliwo nagayi kyomulala obudda gwedda bayina bikadi awo bingi tabigaba ngoje nomugamba Sani opakadi waliwo nakwatide kadi pakadi bayina mission zabwe bayina emintu bayisaawo bayina ekyo bagezaako okukwekerera okulemesa abayimbi mwejje mwenkwe music industry esobola okutambula kyokka abayimbi bayina enkwe naddala ate abakadongo kamu abayimbi bakadongo kamu muli babinnyonnyo okusinga ffe abalaga kwanze ne mukubi walaga ne muli babinnyonnyo nga gyenkomeza kati ogamba nti bano abayimbi abalala babalinyirako madaala nawudde wano Ugatuni abana aba Ugatuni bagenda kusayininga abayimbi bagenda kugula enyimba z'abayimbi nga bwebimanyi kikyasoze okundeeta kubanga ndi muyimbi naye ngenza okutuuka wano nkokola mpitirivu nnyo nga gyenkomeza kivula ndi mukambwe kivula mbadde wali nga ndi mukambwe nnyo nga gyenkomeza just kyesaba kiri kimu abayimbi b'e Uganda mwejjeemu enkwe music industry egende mu maaso kyekyokka ab'ebyobulimi naye ate nga olw'omugaso n'enkolagana n'emikutu gye mulina egituuka ku buli muntu era naabo bannabitone OWC neteefuteefu okukolagana nabo. When you choose to club, don't club like prisoners of war. Bwe mba musazeewo okukuba mu ngalo temukuba mu ngalo nga abasibe. I know you can do better. That one is not acceptable. Akimanyi nti musobola okukuba mu ngalo ez'omwambuka. Asante sana. I know you can do better that way. Rather than clubbing like prisoners of war, and yet you are so liberated and capable of doing better. If you are able to be creative in coming up with very powerful music, that shakes the whole world. What about club? Olaba musobola okuyiiya ennyimba eziwamba ensi yonna naye ate olukuba obukubi mu ngalo nakyo mukisobola ate n'omwanguka. Now the point that I thought I should emphasize right from the beginning, that when a new thing is being open or unveiled to you, please pay attention to understand. Ensonga gye njagala okusimbako nnyo essira nti ekintu ekipya bwe kiba kijja